tuchali ku Ugandan lifestyle amanyanze embera waso Emmanuel nzija ne nkubulira ebyo byotategedde biwategedde biwategedde nga tewabitegedde bulungi byotategedde n'ebipya mbeera okubanga mbikunyonyola tetubola kyoto kifumbi buli kimu tukikubuulira nga bwe kiri mu layini yakyo ebyobulamu ebyobufuzi music n'ebirala as long as it's all about Ugandan lifestyle we give you the facts kale njagala tutandikira ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Spice Diana Hajira Namukwaya omwana ono ayongera tukakasa nti she is the best ayongera tukakasa nti y'olweza lwe yanaaba sirweka kuuto oba lwawa ayongera tulaga nti mu butuufu kye bayita okubeera celebrity she is living a celebrity life or a celebrity life Spice Diana ayongera tulaga nti mu butuufu management yamuli emabega ekulembera omukulu Roger Lubega Derrick Orome naye kwali ku timu Sunday Music banja bakola ne Spice Diana ayongera okutulaga nti mu butuufu her team is working for her best enamukoze ku da story yasose mu ajira bye ey'ennyumba wetogera mwana mwono naafunye deal empya deal ziringa deal eya Lato Milk Lato Milk Lato kika kyamata abatatiza kuganywa amata bagaita Lato gakolebwa naffe aba Paul Diaries ndowooza about the Paul Diaries bebakola amata ago balonchize products abo empya ne bakola ebika bya yogurt bitano era ne bakuwasa Spice Diana contract nga agenda okuvunaanyizibwa mu kulanga yogurt ono omupya gwe bafulumiza ku katale era ng'egimu ku mirimu gye bamuwadde kubeera ng'atuusa product eno ku muntu wa bulijjo owa wansi ono omukyala gw'olaba zino ddiiru akutudde ddiiru ssatu ezeefaananyizaako ng'eno mu myezi musanvu zonna ziraza butimbe bwansimbi nga bw'okiwulira bwetegereza makampuni gano wammanga oba ojja kulaba ku Spice Lato Milk Spice yagikulembera kati Yakati Water Spice yabagikulembedde Eat Out X bakola tairo Spice yagiranga kampuni yengoye waliwo kampuni yengoye yeteranga nnyo then waliwo neyabagole oba gye bayita Penpo Bridals naye agikola ki agiranga Lupaleria yona my friend kampuni zimpitirivu nnyo zaayimiridde mu maaso gaazo okubanga ekintu kino akikuba kino nno bakimuwadde ndowooza olengeje brandism olengeje lsm nabeera ku chat olengeje lsm nabeera ku top and she's a very good influencer bw'osanga amasimu nga itel p36 automatically omanya nti Spice yakulembeddewo ekintu ekyo n'okubanga akiranga ye muyimbi asinze okubeera nga tali bubi ye muyimbi asinga okuyamba abantu mu covid buli muntu yakubanga omulaba ng'amuwa era ssente zajja okwekitegeera so mwana mwa era mu covid ono mwayabulira emmotoka eri ennene Prado n'ajeriyo naaba ng'agikwasaganya okubanga ekintu akikuba so ye mwana omuwala she is very blessed ayongera okulaga nti mu butuufu oba ennyimba zirina ddoba tezidde ssente weziri emirimu gitambula ekitegeera kazi lwe yakasa ku bbali kati akuba kintu oba okitegeera obuliset abayitibwa mwana ekirabo just okubanga ekintu akikwasaganya so ye muwala oyo bw'oyogera ku bayimbi abasinga abakazi currently abasinga okutunda abasinga okutrendinga abasinga okuba abamaanyi abasinga okuba ne ssente you can't miss out Spice Diana on your list okujja hoho olina obuzibu oba okitegeera so ye mukyalo oyo tujja kwebaza ttiimu empushingi ebintu bye abayimiddewo naye bakoze omulimu gw'amaanyi and that's really wonderful you know anyway bingi ndezaima naye ebyono omukyala bingi nyanyonya naye nga twagala obategeeza nti munywe amataga Lato because of Spice Diana abagira Spice okulaga nti olina omukwano gyali nywa amataga Lato Milk bayinagala agabeera mu zebadde magide gali agagoni in fact yogati wabaoma nali munyeddeko badde nga munyonye nakwezo mulungi nnyo Sinyo mbiyo kwa chini na mbiyo. Nini wa nikala ya mbola kuyo kwa mumazi. Buli ya wabunga. Lato Milk. Buwa mani. Lato Milk nze nga ze chemba manjiko. Ba sponsoringa nye mbotoka ze mpaka. So tuwela nye mbotoka ze mpaka nako. Bafani. Fenga bafani yo mbotoka ze mpaka. Awa Lato Milk tuwa sponsori. Tuwa wangida. Nitugula products ya wekubanga. Bateka sente. Mbiza nye jetu nyumiwa. Obo mbiza nye mbotoka ze mbuku. Kumbiza nye siku kwenye expensive. Kumbiza nye jila viwa wata waina sente. Arege mizanyizanyizwa abantu abalina sente. Okitegera okwenda okugeza mu race emu ino kuba muna akaja akawera. Kokati Lato Milk zezimu kuba main sponsors aba almost buli event. Eyo mutoka ze mpaka ebirayo Lato bakiteka mu sente. So Lato mugule kula Spice Diana. Hey, nafa bana naba kiriza mu Emma. Bo mali to kiriza mu Emma gula Lato Milk because fetu funa mu ali mu cheri emizanyo atemu abawagira music. Bobe agala Spice asigale nga ali bulungi. Olino kunywa Lato Milk. Bobe agala Spice asigaze dilu zino. Olina okunywa amazzi gatunda olina okugenda Penpo Bridals kwegamba basobola okuba nga basigaza deals zino
because mubwa agide. So mubwa alanga product, geno jigule, afuneka percentage yako, asigale business, asigale system, sere buo. Nize wa sumanyo.